Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira olunaku lw'eggulo yasimbudde kuno okugenda mu ggwanga lya Lesotho okusamba mu mupiira gw'okuddingana olunaku lw'enkya. Bano baalinnya ennyonyi ey'okupangisa nga bayambiddwako Pulezidenti Yoweri Museveni. Ttiimu yatendekeddwako mu kisaawe kya Sesotho mwe bagenda okusambira omupiira ogw'enkya. Emmanuel Okwi eyateebera Cranes Gol 2 ku lw'omukaaga ssaako n'omutendesi Sebastian Disabri omupiira gw'enkya bagwogeddeko bwe bati. Sanyusa okubeera wano Lesotho ne ttiimu, tutambudde bulungi, mukama atuyambe ne tutuuka bulungi, tusobodde okukola training olunaku lwaleero. Tuli beetegefu okulaba nga tusobola okujja mu kisaawe ku lunaku lw'okubiri okupambana n'okulaba nga tufunamu obubonero obusatu bwe tukimye. We are ready to fight Tuesday because it's very important for us. Maybe it's a chance to go to the half con, and it's one possibility. Some player, it's a one time in your life maybe, and we are ready and very very motivated. Uganda Cranes yawangula Lesotho goal 3 ku bwerere Nambole era nga yekulembedde ekibinja L n'obubonero 7. Ekibinja kino kirimu ttiimu okuli Cape Verde, Tanzania ne Lesotho.